kabadde keetala akawungeezi k'eggulo ku ssomero lya Golden Learning Center e Mityana. Kino kyaddiridde abaana okufuna obuzibu amangu ddala nga baakamala okulya ekyemisana, omu abadde okulumwa embuto, embiro n'okutanaka. Ne batuwa emmere, bwe bakubye akade okw'okuyingira mu kiraasi ne bagamba dancers you come and ne tugenda. Kati olagizaawo awo aba embuto ne tutandika okwenyoola ne tutandika okusesema. Tumaze okulya emmere embuto ne tutandika okufuluma nga tulinga abawulira empeke za kakusomu kamu. Ne tunywa amazzi nga tuwulira wano omuliro naye nga tebikkakkana. Abasomesa baasoose kuddukira kalwaliro ak'okumpi ne bagula ku mpeke ezijjanjaba oluwuta eza fragile ne bawa ku bayizi wabula embeera yeeyongedde obwongezi kutabuka. Ekyaddiridde kwabadde kutandika kusomba bayizi bano nga batwalibwa mu ddwaliro ly'e Namungo Health Center 3 era nga lino liri kinnyana mpindi n'essomero lino. Kyokka n'eno abasawo baabategeezezza nga bwe batalina ddagala olukwe kubaddusa mu malwaliro amalala ag'obwannannyini agaliraanyeewo. Obulwaliro gye baatwaliddwa kuliko Koyada Health Care, Good Care Health Center, Latros Medics n'amalala. Twasobodde okutuukako mu malwaliro agamu ku gano gye twasanze ng'abayizi baweebwa obujjanjabi era abasawo ne batutegeeza ng'embeera y'abayizi bwe yabadde etandise okudda mu nteeko. By the time batutuuseeko wane embeera yabadde mbi, basasema abalala mutwe gubaluma ng'abalala baddukana, naye essaawa zino tutuuse tusobodde okwamanejinga n'okukola bukubiri ne ttiimu yange nina ku ground. Essaawa zino abamu bali yaddeko nga n'abalala basobola okutuula bwe twogerera. Wabula mu mbeera eno yonna abasomesa ba Golden Learning Center baafuuse kyesirikidde. Baabazadde bennyamidde nnyo ku byatuuse ku ssomero lyabwe era ne basaba poliisi ekole okunoonyereza okw'enjawulo okusobola okuzuula ekituufu. Ani abawadde obutwa? Embeera eno etukubye enkyuko era etutiisizza nnyo kubanga abaana baffe bonna abasinga bayisibwa bubi, babawadde ebitanda kati tetumanyi kiddako. Abaana abamu bali bubi nnyo. Abamu basesema, abamu bawona, naye waliwo abaana abali ku bitanda abatasobola na kwogera. Nga bwongera poliisi yatuuse ku ssomero lino era n'etandika okukola okunoonyereza kwayo. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'Ewamala Recho Kawala atubulidde ng'abayizi abali mu 10 bwe baddusiddwa mu malwaliro akawungeezi k'eggulo wabula kati bangi basiibuddwa. Olunaku olw'eggulo abaana b'essomero lino olwamaliriza okulya ekyemisana akawunga n'ebijanjaalo, embuto ne zitandika okubaluma n'emitwe era okukkakkana nga batandise okusesema. Bano abaana abasoba mu 10 baddusiddwa mu malwaliro ag'enjawulo. Essomero we twogerera tulisiirinze off okulaba nti tweyongera n'okunoonyereza. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko essomero lya Nakanyonyi SS Mukono lyafuna embeera y'emu abaana ne baddusibwa mu malwaliro nga bataawa. Oluvannyuma kyazuulwa nti kyava ku mmere gye baalyanga mbi, bw'etyo ne baviirako okutawaanyizibwa.